abantu bonna abategeera boogedde ninze Kyagulanyi. Ngambye ki? Ninze Kyagulanyi. Omuntu yenna ayagala entebe ya Uganda nga babamubuuza ku bisiyaga abiwagira oba abiwakanya ng'ayogeza birimi yakafa olumbe kubanga oluvannyuma lwenga pulezidenti ani aliddamu okufuga nga bantu bagenda mu bubina tugenda kufa. So oluusi ogenda n'ogandi ba Museveni atufuge bwalifa tuyiiye kubanga abajja bayina ensonyi. Museveni kabere ku CNN, kabere ku Aljazeera, kabere ludda wanebwa abaliwa olumubuuza ekisiyaga akubuuza ndi gwe wava mu ki. Buli agamba nti ogenda mu kabina k'abalala ebeera ddembe lya muntu oyo ebeera right yakafa olumbe kubanga singa teyazaalibwa bamujja mu kabina. Abaana baalina abajje mu kabina. Kiki ekimugaana okuvumirya abagenda mu kabina nga lwaki tokondeminga kisiyaga bakuyisa mabega kiruma okukwata omwana wo n'omuntu ala ku ssomero ne bamuyuza akabina ne bamukuddiza nga bwe muwera ku musaala muwere n'emu kuyisa etteeka erigaana ebisiyaga mu Uganda. Abaana b'abantu bali mu kubakwatira mu masomero twetaaga etteeka banguwe mangu tubawadde wiiki emu nga buli muntu avuma ekisiyaga n'amagezi ge gonna tugenda kufa. Bw'oba tonnaba kumanya bubi bukirimu saagala obumanyi mbadde ngenda kukusabira essaawa essaala embi bakwata akabina bakayuze. Ngisazizaamu naye mugamba abantu bamwabo nti bagundi Uganda tekoma kumwe baali baleetwa ba Uganda empya yeeyo etajja kuwangaala.